Emperero Kawempe mu Kampala bebavudde mu mbeera ne bakuona ebibaati ebibadde bikubiddwa okuggala oluguudo Aida Nakato oluva ku Gayaza Road okuyunga ku luguudo oludde Buwambo. Ebibaati bino bibadde bikubiddwa mu masekkati g'ekkubo ng'abantu tebakyasomoka kuva ludda kudda ludda era wano wabaddewo ekimotoka kiwetiiye ekibadde kisimamu ebinnya okulemesa ababadde balukozesa. Okusinziira ku batuuze bano okubadde kansala atwala ekifo kino ku lukiiko lwa KCCO olukulu Saulo Kulya abantu naddala abaana b'essomero bagenda kusanga kaseera kazibu ng'okusoma kuzzeemu. Basoma wali empereerwe bave Komamboga bayita muno ku ssaawa 12. Ekkubo lino ekkubo ly'okumukaaga liri bwe lyayonooneka emmotoka zibadde ziyitanga wano. Sooka RCC wekawempe ali nabo kubanga baatugambye nti RCC yakulembeddemu bano ababbi b'ettaka okulaba nti batwala ekkubo lyaffe. Sewo mukulu RCC tukutegeeza nti ono kawempe. Buli ewabeera enkayana z'ettaka, buli ewabeera enkayana z'amakubo, aba RCC office ebaamu. RCC wekawempe njagala okukubiriza nti va mu bigambo by'ettaka. Bano bagamba nti n'abalwadde okuli abakyala naddala abali embuto abakozesa ekkubo lino okugenda ku ddwaliro lya KCCO erye Komamboga nabo bakukifuwa nga bakizza munda. Ekkubo lyaffe lino litwala abakyala abagenda mu ddwaliro kubanga liyamba community. Ekkubo we liri lyagazeetingibwa lirina n'erinnya Nakato Road mu KCCO tulimanyi. Musa Kibirige ssentebe w'ekyalo kino agamba nti beekubira enduulu ewa RCC kyokka teyababudde kubawuliriza nga yavaayo vubina biragiro ebigala ekkubo lino. Obamanyi nti ye kaakati bakkiriziganyizza bo nga bo bigambo bya RCC bakkiriziganyizza nti wali tebakyayagalawo kkubo bo nga bannannyini ttaka. Ayogere kimu nti ekkubo liddewo lwaki ekkubo ye baaliggala aliruddawa baatundawo teyasayininga ye nga kiyamani wa sekati ye kennyini naye yasayininga asobola atya tuvuyisa abantu b'ekyalo agambye abantu balikozesa ye ayitawa. Buli ekiri wano chairman akimanyi era chairman atubuzaabuza buloka yafuka buloka wa mataka bano bonna bonna bantu beya baamutuuzizza ne bamuliisa kyovula batafaayo eri kyalo. Isaac Asempa Lubega agamba nti bakkiriziganya ne bananyini ttaka lino abaasookera ddala ne babawa ekkubo nga n'endagaano bazirina. Bayinza okuba beefudde naye nga ndowooza beerabira ekiri mu ndagaano tujja kwogera nabo tubalage nti baawa public ayi tebaatuwa myaka baatuwa oluguudo lwa public okuyitawo nga lwa lubeerera oluguudo tebaluwa jate ero tukuwadde ate nkya tukuggyeeko. Abatuuze balumiriza Dr. Joseph Kabanda owa Doctors Clinic Empereerwe okuziba ekkubo lino era ono twogeddeko naye ku lukomo olutuweereddwa n'atutegeeza nti talina kyayinza kwogera ku nsonga eno. Omubaka wa gavumenti e Kawempe Yasini Ndidde naye ayogerwako bwe tumutuukiridde ku nsonga eno atutegeezezza nti tali mu ofiisi ensonga eno n'agyebalama. Nti waliwo omutuuze eyaziba ekkubo pati zezo zombi naziyita bannannyini ttaka beegaana nti bo baali beewa bo nga bo ng'omu ku bo yawa naye omu ku bo yagaana ye nga mu ndagaano yeyaga yawa neiba yekka kale ensonga yaabwe n'ebanga eri erito controversial. Amakubo mangi abantu bagazimbamu amayumba mu bitundu ebitali bimu naddala abo abasengayo obusenzi bazze bagasenda nga tewali abakuba ku mukono kyokka nga nabo amakubo gye bayita ettaka lyaweebwayo bantu. Richard Mwanje, BBS Terefaina, Gambuze.